Mchire chenkube badde fudemba Omulabirizi Omulonde Canon Moses Banja atuse mu maka g'Omulabirizi Namirembe wakati mu mizira n'essanyu lya Abakristaayo. Wabadde okusaba okwebaza Katonda nga kukulembeddwa mudini wa Lutikko y'e Namirembe Reverend Canon Jonathan Kisauzi Salongo. Balituuka ku lusozi luno Namirembe. Reverend Canon Jonathan Kisauzi akuutidde Omulabirizi Omulonde Canon Moses Banja okubeera obwerinde kubanga omulimu n'obuvunaanyizibwa bwafunye bukulunya eri eddiini y'Abakristaayo. Banaamala okubatuuza okubaawula n'okubatuuza ku bulabirizi mugenda kubanga mufumbiriganiddwa n'obulabirizi buno. Era nga kyonna kyonna ekikwata ku bulabirizi buno kibakwatako butereevu. Omulabirizi w'e Namirembe agenda okuwummula Right Reverend Wilberforce Kityoluwalira ayaniriza Canon Moses Banja omune mukyala we n'abakakasa nti ng'omutonzi bwe yabalonze ajja kubayambako bakulembere Namirembe mu bwerufu. Buvunaanyizibwa nno bw'amaanyi era buzitowa, naye Katonda bw'ayita omuntu amuwa n'obusobozi obw'okutuukiriza kyamuyitidde. Tetulina kubuusabuusa, Katonda atuyita era atusobozesa okukola nga bw'ayagala. Omulabirizi Omulonde Canon Moses Banja asabye abakulembeze n'abakristaayo bonna beegatte wamu bakolagane bulungi naye olwo entambuza y'emirimu y'e Namirembe ejja kwanguwa. Naye tuzze kuweereza wamu nammwe era tukakasa nga Katonda alijja tubeera tutwale bulungi obuweereza bw'atuyitidde. Naffe ffenna wamu nammwe mwenna era tujja kukola Katonda atukole bulungi enteekateeka zonna zaataddewo olw'obulabirizi okugenda mu maaso zijja genda bulungi mu maaso. Ono ayongeddeko ng'asiima Omulabirizi Wilberforce Kityoluwalira olw'obukulembeze obw'emyaka 14 obulagira ddala ekyokulabirako eri bo ng'abayingira obuvunaanyizibwa obw'amaanyi. Naye nga twebaza nnyo era tusiima sewo mukadde waffe Omulabirizi awamu ne maama okutukulembera obulungi ebbanga lino ery'emyaka 14 bannange mukubireko bakadde waffe mu ngalo. Mwebale nnyo, mwebale ddala era tubayigiddeko bingi, tubayigiddeko bingi. Mukyala w'Omulabirizi Omulonde, omuwandiisi wa Lutikko, ddiini wa Lutikko, omukubiriza w'Obulabirizi, akulira ebyokubuulira enjiri n'abalala nabo baliko bye boogedde. Tetuli baweereza, tetulina kirala kye tumanyi kukola okugyako okuweereza Katonda. Nneebaza mukadde waffe Omulabirizi atuleze kubanga sigala tuleze ekyowangi tusanzeewo. Ng'Obulabirizi era ng'omuwandiisi w'Obulabirizi ssebo tugenda kino nno kituwa ekyokuyiga kinene mu maka, mu makanisa n'okusinga byonna mu bukulembeze. Kugamba enkyusa ey'obukulembeze obw'emirembe kubanga olaba Omulabirizi aliko atudde ayaniriza munne amukutteko mu ngalo ate amuteekateeka paka ku Sande bw'anaamukwasa obukulembeze. Omulabirizi Omulonde Canon Moses Banja abadde ssaabadinkoni w'obusumba bw'eruzira mu Bulabirizi bw'e Namirembe wabulanga tanatuuzibwa ng'Omulabirizi Omukulu ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno agenda kubeera mu lusiriko okwetegekera ddala mu mwoyo. Bino we bijjidde ng'abadde Omulabirizi w'Obulabirizi bw'e Namirembe Reverend Wilberforce Kityoluwalira awummuzibwa olw'okuweza emyaka 65 egy'essalira nga 8 omwezi guno. Ibrahim Sabunya, Delta TV, Amasukkulumu.